gwa WhatsApp group ku Revival Bodies Knowledge Church. Ate era mu kiseera si kinene n'aba batuuliza ku Facebook ne ku YouTube mwenna tubalamusizza. Abalamusa nze bali ewunya John Pokimbowa omusumba wa Revival Bodies Knowledge Church wane Kawempe mu Kabwaise wano mu zone eyitibwa Kulumba zone. Twebaza Katonda olw'olunaku olwaleero nti nalwe lukeseza nga tuli balamu. Kigambo kikulu nnyo ekyo kigambo kikulu. Bulijjo bwe tukeesa olunaku ffenna tuli balamu kyakwebaza Katonda nnyo kubanga aba yakikoze, teri asobola kukikola mulala, ye yennyini yatubeeza abalamu. Byonna bituyinza okutunuulira nti bye bitubeeza abalamu bikola bw'abeera nga asazeewo. Bw'abeera nga tasazeewo tekisoboka. N'olwekyo buli muntu bw'oba okola by'okola weebaze nnyo Katonda, ate kiteekenga mu mutima gwo nga weebaza Katonda eby'ensonga nti weebale Katonda okumbeeza omulamu. Ebintu bingi bituyinza okusaako amaaso nti bye bitubeeza abalamu, naye anseri nti si byo, ye yekka yatubeeza abalamu. Kubanga abantu bangi nnyo nga ne baddokita bo bakukebedde tolina purobulemu yonna. Oyinza okuba oyinaako akagalo akakuluma oba akagere nga kakuluma, tebatiringa tekasobola kozinga bulamu kuvaawo, naye ate osobola okuvaawo singa ennaku zo oba Mukama nga yakitadde nti obulamu bukomaawo. Kyovudde olaba olwaleero tuli mu kunyolwa, tuli mu kusaalirwa olw'okufiirwa omumyuka wa poliisi yaffe ya Uganda. Musajja abadde omuto, abadde w'amaanyi, omukozi omulungi. Ffenna bwe mutuwaddala bano ga tufunye omukugu, ate omukugu kyakola. So kitalo ky'amaanyi era buli ekibeerawo aleka kibengaako kye kituyigiriza. Naye abadde walinnya omukulu Paulo Lokeki, omuntu n'otakeera kuyadde kulwala ko nti bakutwale mu ddwaliro. Kaakati bino bibeerawo, kiba kitalo nnyo. Tuba tusaaliddwa omuntu waffe w'amaanyi bw'atyo, obadde agasa eggwanga kubanga security nayo kintu kinene nnyo, naye nga bimaze okubaawo kuba kati yamaze okuvaawo. Naye ffe abasigala ffe tulina okugamba obulamu bw'omuntu wamma buli mu ngalo za Katonda. Kubanga omusajja omuto, kubanga mune bamanyiddwa abakulu abakadde be bafa amangu, be bakola bwe bati, abatakola training, abatakola dduyiro, emisaayi migyekwata nikola kuloti negyetatambula. Naye kakati ono buli naku ate kubadde akola training ez'ekisirikale. Abasawo bamulabirya babadde bakola, naye mu byonna era ffe ngendo bwe tuyiga. Waawo kitalo nnyo bambi twasaaliddwa, naye ate yo oyiga ki mweyo embeera. Kati obulamu bwaffe buno bw'obanga tobutaddeemu Katonda oba mu ddenja. Eba mu ddenja nnyo, era oba mu ddenja ddala, kubanga enkya kiri wooli ate enkya kisobola okujja ewooli ne wooli. Kati kyemuba mulaba nti Katonda yeetaagisa buli lunaku. Katonda yeetaagisa eri buli muntu yenna. Amanyi nti watondebwa ku nsi, tomanyi ngeri gye wajjako. Oyinza okuba watuuka ku nsi n'okula n'osoma ebintu, kati oli mugezi nnyo, naye tobeera mugezi kuyisa Katonda. Leka obugezi bwo bwonna Katonda abeeremu. Leka buli level k'otuuka, leka Katonda ogituukeko naye. Toleka Katonda mabega muganda wange, mwannyinaze, toleka Katonda mabega, togulumira kumusinga, kubanga kigenda kuba kyabulabe. Essaawa onulije bwenno, kakati nga weekwanga ng'oli mu maaso ge. Bw'obadde ogereka, kuba abantu abamu babuulira ebya Katonda nga balabanga gwe abuliddwa ebyokkola.
abantu abo buli ensonga z'obwa Katonda nga balaba nga ggwe atalina kyakkola era nimbakola ebyobuvunaanyizibwa ate baamu ate gwe abulira ebya Katonda akutwala nga okay naye byonna ebigenda mu maaso kasita ye Katonda akozesa ekintu kyonna ekiriwo okuyamba omuntu okutegeera singa abaana ategeera. Kale n'olwekyo baganda bange buli wokesanga nga oli mulamu yimusa emikono gyo fukamirako wansi webaze Katonda kubanga oli mulamu. Bulijjo omwoyo gw'omuntu bwe gubeera omulamu mu mubiri gw'omuntu ng'omubiri gupafominga bulungi wanika emikono gyo webaze Katonda afe omugaye nti webale Mukama ambeeseza obulamu. Leka okiteekenga mu mutima gwo, leka okirowoozengako, leka owulire okwebaza Katonda kuba oli mulamu. Kyova olaba omuntu buli woweza naddala n'oweza omwaka kyova olaba ndowooza nagenda okizuula baasidde ekyalibadde kintu kikulu ey'omwaka. Abamu balikoze n'ey'omwezi mwaka mulamba tuli balamu. Buli mwaka omuntu gw'omalako information ziba zizze mu matuugo ez'abantu abagenze ziba nyingi. Kyova ate celebration z'omwaka ezo oba birthday tizaalikoleddwa kulya buli kusala keeki nemunywa soda nemuli ennyama tikyalikomyawo wabula kyalikulembeddwamu okwebaza Katonda okuva kwolwo olunaku nga gikoze toopu y'omwaka. Leka olunaku oluddako enkeera twebaze buli lunaku okutuusa omwaka leguggwako. Kale celebrate nga kuba kikulu. N'olwekyo baganda bange obulamu without God, obulamu without Jesus, it's danger. It's danger. Nga bolaba omuti gw'amasannyalaze bakuteekawo nebakuteekako akabonero nti danger kubanga bakitegeeza nti singa omala n'ogulinnya n'ogenda waggulu nemanyiiza okujwalampa kuba bwewalampa emiti. It's danger. N'okubeerawo obulamu without Jesus, it's danger. Kubanga aliwo kati olaba bw'ataliiwo kati abaddewo ate taliiwo. Ye si muntu nga ggwe, ye si muntu nga nze. Kale oyo atuwadde obulamu leka Katonda tumuteeke mu bulamu baffe ate tumuteeke mu kifo namba emu. Abantu abasinga obungi mulina Katonda mwogera Yesu ne Yesu temumusinza bintu byonna bye mulina mu mitima gyammwe wabula mumuteeka mulabayo ebisinga namba emu mu mutima gwo ye n'omuteeka mu namba abamu ne mubiri tebamuteekamu n'omuteekayo mu namba nga 4 kati kiyitibwa nti gwe tosinza Yesu. Ekyo kyotadde mu namba emu kyosinza. Kati muganda wange muwanyinazo olwadde n'ensobi gy'okola ey'okusinza ebitali Katonda mu mutima gwo kati Yesu muzze mu namba 1 emmeeme ye musinze kubanga yakubeezaawo ebyo mu maaso byo bw'ova wano ate era yabikolako. Kale katusomeko ku byawandiikwa tugende mu maaso. Abooluganda batweyongereyo tukusomeko mu kitabo kya Luka essula 12 akuwanya olusooka Bayibuli ino egamba nti mu biro ebyo abantu b'ekibiina obukumi n'obukumi bwe baali bakuŋŋaanye n'okulinyagana nga bakola batya nga balinyagana n'asooka kubayigirizwa be okubagamba nti mwekuume ekizimbulukusa eky'Abafalisaayo bwe bunnanfuusi. Agamba mwekuume asoose bayigirizwa asoose bana bayigirizwa bagamba mwekuume ekizimbulukusa bwe buki obunnanfuusi. Omuntu omunnanfuusi akugamba nkwagala ate nga takwagala. Omuntu agamba nkwagala
naye nga atakwagala agamba nkwagaliza naye nga takwagaliza, agamba nkusabira naye nga takusabira. Sebo bana abakulu mbalaba mwebale nnyo okubeerako. Mukulu Lubega Ssebo nsanyusa okubalaba mwenna mbaaniriza nnyo. Olivia, Mama Payasi, Anti Ale coordinator, mwenna Mukama abawa omukisa. Bwe bunnanfuusi, omuntu omunnanfuusi ate byayogera wano ku mumwa si byebibeera mu mutima. Omusuubira okuba nti amagezi gakuwa malungi nga ye ayagala kukusuula mu kinnya, naye nga bunnanfuusi bwe bukola kino. Olwokubiruga nti tewali ekyabikibwa ekyali bikulibwa newankubadde ekyakisibwa ekitalitegeerwa. Olwokusatu tikale byonna bye mwagala, byonna bye mwali mwogedde mu kizikiza biriwulirwa mu musana, n'ekyo kye mwali mwogeredde mu kutu mu bisenge kiribikkulwa mu kasolya ak'ennyumba. Era mbagamba mmwe mikwano gyange nti temutyanga abo abatta omubiri oluvannyuma abatalina kigambo kyakukola ekisingawo. Temutyanga abo abantu befuula bakabi ne batta omubiri. Temubatyanga kubanga bwebamwawo okuta omubiri bakomaawo. Omuntu takoma ku mubiri, tebalina kyakukola ekisingawo awo. Naye n'abalabula gwe banaatyanga, mutyenga oyo bw'amala okutta alina obuyinza okusuula mu Geyeena. Weewaawo mbagamba oyo gwe muba mutyanga. Mukama waffe Yesu yebaze. Muwulira banne baganda bange, oyo gwe muba mutyanga. Abala bonna beerowooza okutta ne batta mubiri, omutakoma ku mubiri, omuntu mugazi nnyo yeeyongerayo. Era abantu abasinga obungi ekibaganye okubeera serious mu nsonga ez'obwakatonda nezituuka n'okuba nti kati insenso issues tiziriimu. Era ba insenso omuntu yenna bw'ogaa nti oli muweza akatonda toli insenso. Oyinza okusanga niw'amasanyalaze akusinga, oyinza okusanga n'akola ku leedi akusinga, akola ku TV akusinga. Getuba insenso kubanga oli mukwoza katonda Yesu. Naye nno naagala nti gwe muba mutya. Tubaamu tubaamu apime empeke wali akusinga. Kale n'olwekyo ensonga zino ez'obwakatonda abantu kye bavudde bataziteeka ku mwanjo, kye bavudde batabifaako ng'ebikulu, babiteeke mu bintu eby'amaanyi lwa nsonga emu nti omuntu ye tamanyi nti bw'ava mu mubiri alina siteepu wagenda ng'omuntu yadde mubiri afudde. Nga kati twafiiddwa muzeeyi mukanda waffe omulungi oyo omusajja envuumuulo. Kati ku ssaawa eno tolowooza nti kati obikomyawo. Kati ye yennyini omubiri gwe gusigadde naye omwoyo gugenze era yagukola. Nabagamba nti twetegereze nnyo ebyawandiikibwa kuba bino ebintu bigenda kukugwako ng'oli malala, ojja kyejjusa. Ojja kyejjusa. Nembaga niwetegereze nnyo mu kitabo ky'Olubereberye essuula esooka olunyiri lwa 26 Katonda n'agatukole omuntu mu ngeri yaffe, mu ngeri ya Katonda bwe yakolera omukazi n'omusajja, mu ngeri ndowooza olina okiyita mu matiriyo ya Katonda mwe yakolera omukazi n'omusajja.
omukazi n'omusajja bakolebwa mu matiriyo ya Katonda. Oyo omuntu eyakolebwa awo mu Lubereberye 26 ye muntu w'omunda. Oyo nga bwawe bw'okimanyi nti Katonda taggwaawo, n'oyo omuntu taggwaawo. Oyo omuntu taggwaawo nga Katonda bw'ataggwaawo, kuba yakolebwa mu matiriyo, ayogedde mu ngeri ulya mu ngeri ya Katonda. Mwe yakolera omusajja oyo, mwe yakolera omukazi yenna gw'olaba, buli musajja gw'olaba na buli mukazi. Mwe yakolera omukazi n'omusajja. Nabaga nti wetegereze bulungi Bayibuli bw'onooba oyagala okulama. Kasita oneewanika ennyo nga bwe toyagala kuwuliriza, gwe lindako. Gwe linda. Nze ntera bagamba nti ne banawangaala tutya, yeebazibwe Mukama, Katonda atuyambye, abamu COVID talina kyatukozeeko tuyiseewo, ne banawangaala emyaka 41 we will go, tuteeka okugenda. Kati bw'omala okugenda bwe kutuuka, kati guno omubiri gw'ogenda guvaamu. Kubanga bwe tulaba Bayibuli tegwakolebwa lunaku lwe lumu, tegwakolebwa wamu n'omubiri n'omwoyo n'omubiri, tebyakolebwa lunaku lumu. Lubereberye 26 mu ssuula, bwe tuba tusoma essuula, bwe tusoma lunyiriri, olunyiriri luno olw'26 lukola mwoyo omuntu abeera mu mubiri, naye ng'omubiri tigunakolebwa, wabula omuntu mwoyo oyo abeera mu Katonda, oyo ataggwaawo, akolebwa mu Lubereberye 26. Wetegereze mu Bayibuli yo mu Lubereberye 2:7 n'atoola ettaka. Lubereberye essuula 2 olunyiriri lwa 7 n'atoola ettaka, enfuufu y'ensi n'afuuwamu omukka, n'afuuka omukka omulamu. Kati guli omwoyo ogwasoose okukolebwa omuntu w'omunda, kati atoola ettaka akoze bodde eno. Kati omuntu mu ngeri enfunze ali 2 in 1. Kati oyo omuntu gwe yajja mu ttaka era asigala mu ttaka. Ne bamuzimbira, ndaba yabakola kati, n'abakola entaana ne bazimasamasa, ne bweneemasamasa era ttaka. Era oli omuntu w'omunda bw'amala okuvaamu, ono aba takyali muntu, omuntu aba agenze. Naye alagawa ono wakka mu ttaka era olaba agwa wansi beppa. Era gy'ogenderwa yafuula ne weeyagala otya ne bw'ofuna accident ya nnyonyi era ku ttaka kokka. Bwe bakugjamu kuba Katonda taggwaawo, n'oyo taggwaawo ayambuka butereevu mu maaso ga Katonda. Ekibuuzo kibuuza singa tayimu ye erituuka, sikwogerako nti ogenda kati okyaliwo olina n'okweza emyaka 5. N'ebyo 5 bwe biriggwako, bw'oli musisinkana ogenda kugamba otya? Ogenda kwogera otya? Kubanga teri kyakwekebwa ekyo ky'okweseeyo mu mutima gwo, naye nga gwe ky'olowooza toyagala kwegamba owooza nteri amanyi by'opanga, oga teri amanyi ndowoozayo concern Jesus. Ebikwata naye weewuunye byonna byakubikkulibwa, by'olina mu mutima byakwogerwa, mubyogeddeyo nga mwekwese mu bufo bwammwe, byakuteekebwa waggulu ku nnyumba, buli muntu abiwulire bye mwateesa. Bye mwateesa ng'enjiri mugifaafaaganya, bye mwateesa ng'ebya Katonda si bya nsonga nnyo. Ebya Katonda tuwulya balokole, tuwulya Yesu waaba abayaaye. Bye mwateesa temwabiteeka ku TV, temwabiteeka ku leediyo, naye bijja kumanyibwa. Bijja kumanyibwa.
Katsoka obuze mwami gundi oteesa ki about Jesus? Enjiri ogiteeseza ki? Osanyuka ng'esibiddwa oli mbasanyuka? Oba osanyuka ng'egenda mu maaso? Mu mutima gwo olina obulumi bw'owulira nti ne bannange ekkanisa ya Mukama waffe nga tuli bubi kikunyiga. Oyogerako ne musaala awo nogani Mukama bakanisa gaggaddwa, abantu mubulamu obw'omwoyo bali mu kufa kubanga bayawuliddwa n'abajjanjabi baabwe. Kuba abantu abamu bwe bajja mu Mukama waffe Yesu, ekitiibwa kya Mukama kibeerawo bwe bakuŋŋaana. Mukama bw'abeerawo awonya abantu endwadde ezimu za birowoozo. Abantu bambi bajja mu maaso ga Mukama k'amabanja kituufu ng'asabye saala yaffe no personal prayer ng'amabanja gamuli bubi, musajja wattu oluusi mukyala wattu, naye bw'asinzaako awo ne banne n'atenderezaako awo ne banne, Mukama amumanyi nti aliva kubanga abalala batulaba bulabi. Abasinga okumanya nti oli wa muwendo ebamuyita Yesu agamba abuwe omuntu wange atenda azitowereddwa. Yesu ng'ajjanga gatofaayo ngenda kikolako, agenda okumala saavisi bwe mugenda okufuluma awo ng'owooluganda zeeyo ayina amaanyi, n'awuliriza ettendo, n'abeera mu ttendo, n'abeera mu kusinza, agenda ekigambo bigenda okwegatta okumaliriza okwatula ekisa n'obujulizi ng'owooluganda ayina amaanyi. Naye ku ssaawa ya leero tewakyali kusinza wawamu. Kati ensi y'omwoyo obulwadde bungi. Kati omuntu omuzaamu amaanyi ku ssimu, naye gali amaanyi g'okusinza, amaanyi g'okutendereza, amaanyi g'okuŋŋaana tuluuzinga abantu kati abamu, kuba abantu balina ebizibu si bimu. Bantu abamu balina amabanja, alina amabanja ag'edduuka gy'akola, alina amabanja ag'ennyumba gy'asulamu, abalala ennyumba kale eyiye naye ate ebipapula gye yabitwala nga ali mu bizinesi munnange edduuka litambule bulungi mu kikuubo oba litambule bulungi wa ate kakati okukakana niyo banka tesitopingamu interest erinnya bulinnyi, naye ng'ate maali oluusi agenda okuggulawo ng'emaali yavunda. Kyokka nga ate sente ze yali akozesezza zaali za banka. Ate nga banka yo teyimirizaamu, yali akibaze. Abantu abo bonna gye bali ku TV wakola, ku radio wakola, ne ku mikutu gino gi social media, but ekyo kirala nakyo. Omuntu basobola kumusumbira ku TV. Ku TV basobola omuyigiriza, ku social media basobola omuyigiriza, naye waliwo kiri ekirala impact ebeerawo ng'ekkanisa etudde n'omusumba n'abooluganda bonna, buli muntu ng'ekisa bwe yakimuwa. Kati kireeta okubeerawo kwa Katonda okw'amaanyi, kitiibwa kya Mukama ne kibeerawo, abaana ba Katonda Mukama n'abasisinkana. Abantu kye basinga okusooka okuluzinga libasanyu, kubanga ebizibu ng'ebyamabanja n'ebizibu ebirala omuntu yasobola okwenyonyolera Katonda ngasobola mbibulya muntu. Amiina. Bino byonna tuli mu kiseera kino ng'abantu balwadde mu mbeera eyo. Ate ekyobulabe nti abantu gye bakoma okunyiikaala, abantu gye bakoma okweraliikirira, abantu gye bakoma okutya, ate n'emibiri nga ginafuwa, nga gideveloping endwadde endala, nga abantu batandika kutondoka. So bino byonna twetaaga ekintu kimu weebiri, ate tujja kubigumikiriza paka kubanga sibisoose naffe. Ate bisoose naffe byabeerawo dda n'emirembe gy'aba Pawulo, ba Peetero,
bakwata bateeka mu kkomera baali tebasobola kukuŋŋaana naye era Katonda baali wamu naye basobola okusimattuka n'ekkanisa abooluganda Mukama n'abawanirira gye baali abaalama ne balama naffe kati tulimu eyo embeera kuba tetumanyi weegenda kukoma naye Mukama waffe agimanyi mu byonna saagala olowooze nti teri kizibu weekiri kubanga ekkanisa ne bwogamba ni mukuŋŋaaneyo 10 abakuŋŋaanye 10 abalala mujja 10 nga mwekoze distance enene kyalisobose naye tekisoboka tukigumira bugumizi tulinganga bw'oteeka akatadooba noddira eryanda n'oteekako engalo kati kwe tutadde naye oluusi bino byonna obiraba sitaani abikola naye alina baabikozeseera mukyama bati bijja kubikkulibwa kyetugambye bijja kubikkulibwa era buli muntu wakukungula nga bwe yasiga wansi awo bukiraga nti alinja tulira oluusi wabaawo awantu awole ensonga nti nedda ensonga eno yakwatiddwa bwete olinaga nti bireke abo tibagatta bireke okay naye olunaku lwa buli omu kuffe lwo lwakubaawo ate bwe lunaabaawo tuli bakumusinkana ate bwe lunaamusinkana wakubuuza ajja kukubuuza nange ajja kumbuuza buli omu ajja mubuuza gwe kino lwaki wakikola bwoti lwaki tiwakozesa enkola eno yo yali tekola kuba buli issue tikubaako nsonga emu nti ekola solution no sobola okuyita wano wabeera solution nembera nononga waliwo solution but kisinziira kyanava mbaga ntikinza amagezi motambuliza ebintu okutya Katonda kuyamba gwe kuyamba nze kubanga there is a day buli muntu wojja omusinkanira Mukama waffe ekisinga obukulu mu bino bw'omalanga okuwulira enjiri n'owulira nga waliwo ekintu ky'owulira nga singa nsinkana Mukama kati bino naamuyitako kanenenye bw'olaba kibi mwana wange bwenenye bw'olaba olina ebintu byewayogera mu kyame naye nga bw'otunula Yesu yakusiriikirira kuba Yesu yenkolayo naye nga bw'oli mutuuka mu maaso ajja kuga nti olaba kino ekintu kyewakola kyaviirako abantu be batya okufuna obuzibu baafa ba ABC ate wali owonya kino naye ate n'oleeta kino lwaki tiwakozesa kino ate nga nakutumira omuntu awo akugambe kubanga bajja bikubuuza mu buli bintu byonna bye tukola singa tukulembeza Mukama nga naye Katonda bw'alaba mu mitima gyaffe gandi okutya Mukama weekuli asobola otuwa amagezi mangi okuvvuunuka ebizibu bingi ekizibu kye tulina mu nnaku zaffe omuntu tamanyiyo nti waava mu mubiri waliyo kino tusembyeyo wano nakigambo kikino wano nageyeena tusembyeyo wano temutya oyatta omubiri covid yatta omubiri naye buli muntu amutidde ate okusukkuluma ne Katonda naye te covid watta omubiri takutasukka waawo tasobola kutta kusukka waawo atta mubiri n'akomaawo tayongerayo naye Yesu agati mutya oyo asobola okutta omubiri mutye Katonda alina obusobozi obutta omubiri ate n'omwoyo n'agutta nga gusuula mu geyeena kati the problem eri muffe mu nsi kati abantu bamanyi bya mubiri yamanyi bwafa ne bamuziika kyova oli abagamba n'ogamba nze neekolera entaana kagalinga nga alowooza nti plan ey'obulamu bwekomaawo which is very bad ekyo kikyamu emirundi 10 ku 10 singa ezo zosemamu ezo entaana ze bazimba muno simanyi bali baziikamu obanga alowooza nti ogenda kukomaawo noonyayo ebintu teekateeka obulamu bweri Katonda wenenye ebikolwa ebikyamye ng'omwana w'omuntu wenenye ebikolwa ebibi odye ezo sente ze wali onoonye ziteeke mu mirimu gya Katonda
kubanga buli wobeeranga oyina ssente oba ekintu kyoinvestinze mu bwakabaka bwa Katonda eri ku akawunti y'omugulu kijja kubaayo bw'oli musinkana okay ate weebale wenenyeza nebadde bigira naye weebale obadde okola bwoti ne bwoti okay. Kati kibi nnyo omuntu okubeera nga buli kaseera olowooza nti okoma wano omubiri bwe gukoma ng'olowooza nga okomyawo ekyo tekiriiwo ekityo waliyo obulamu obutagwawo waliyo n'ekibonerezo ekyemirembe n'emirembe eyeena gyebeera nga bola nti mu nsi tulinawo prison oba luzira naye ate tekola nnyo ku muntu anamalayo emyaka 5 ekola nnyo kono nga bakoze etteeka lino erikugira okusaddaaka abaana death penalty kati bakutwala mu kooti mu prison n'otwalibwa mu kooti n'owozesebwa negumala nekizuululwa nti ddala kituufu wasaddaaka omwana ya kati death penalty kitegeeza ofa ofa ottibwa todda kati ne Katonda gwalisanga nga oganye okwenenya oganye okukkiriza Yesu ate bw'omala okukkiriza Yesu n'otambula ng'ekigambo kye ne weenenya ebikolwa ebibi n'oteeka Katonda mu kifo nnamba emu n'otamusinza ng'omuteeka wansi w'ebirala ng'osinza ebintu ebirala naye nga gotomanyi mu nnamba emuyo mulimu birala y'omutadde mu namba 3 4 era ebya Katonda tobitwala nga bikulu ebya Katonda olabanga abantu abamala ebiseera ebya Katonda okay embeera zonna weeziri n'ekyo muteerabira nti Katonda byonna eriiso lye libitadde bw'ati era likodingi ez'obwakabaka bw'omuggulu zirikodinga buli ekigenda mu maaso zirikodinga buli ekigenda mu maaso ku buli muntu fenna ntera okulimu okubagamba kobe pasita koba apooso kobe profeti simanyi profetesi kobeere bishops kobeere kyoli kyonna buli kyetukola ekikontana n'ekigambo kya Katonda unless nga tukyenenyeza bwe tuba tukyenenyeza tosukkawo wali teri agenda kusukkawo fenna teri asukka tolimbibwanga ntize kakati ndi profetesi ate simanyi nze ndi profeti simanyi ate nze ndi apostle simanyi nze ndi bishop simanyi nze ndi evangelist ebyo byonna birungi naye kitukwatako fenna okutambuza obulamu bwaffe nga tugondera ekigambo kya Katonda nga tuteeka ekigambo kya Katonda waggulu nga tubeera wansi wakyo if not totafaayo taddala kwoli ojja mutuukako teri atagenda mutuuka nze enjiri ensanyusa okubuulira kuba teri ajja mubuuka gwe ne bwogaana kati nze sirina kyenkuwakanya naye nkugambye ojja musisinkana ebiri mu Bayibuli byojevuna byogaana byajja okukubuuza yasirakoka nyina eddiini yange okay kuba kuga nti Yesu yagenda okujja ku nsi eddiini tizaaliko Yesu taleetangako ddiini ku nsi Yesu yaleeta salvation kati eddiini singa zalina mandate nga zalina obusobozi obutwala omuntu mu ggulu why Jesus yaliza okufa ku musalaba for what olwaki yali badajja lwaki ng'atolede eddiini weziri oba yaga kukiwakanya nti eddiini tezaaliwo soma Matayo 28 kalendoza okawe bankuyambirawo kubanga Bayibuli yonna ejjudde bakabona abakulu ab'eddiini baaliwo n'abaana abafalisaayo babanono baalina eddiini yaabwe eddiini zaaliwo bati eddiini ku nsonga z'okuwonya geyeena awo olimbye bye babalimba ne mumatira n'obulimba
omubiri oluguvaamu okusanga eri osanga birala ffe tukubuulira biriyo kubanga biri mu bayibuli. Ne bakufera naawe noddaawo ng'ate Katonda yakuyamba kitaawo n'ennyoko ne bakuweerera oba kitaawo oba nnyoko oba Katonda akozesa bonna byakoze nobakuweerera osobola okusoma. Osobola okukwata bayibuli ey'olulimi lw'owulya lw'oyagala okwogera oba Luzungu oba Luganda oba Lunyankole oba Lutooro oba Lusoga ennimi nnyingi nnyo bayibuli mweri. Why don't you read your Bible? Lwaki omala okusoma bayibuli ate n'obanga atategedde otandika gikozesa mu byoyagala kubanga oyinayo obugerogero bwoyagala okuleeta ng'oyisaawo message zo. Si bayibuli tekomaawo. Bayibuli ekisinga bwe beene kugasa kwe kugigoberera nga bwe kulagidde. Agamba nti ddiini tizaaliwo genda Matayo 28 bakunya olusooka ojja kulanga bakabona abakulu ab'eddiini bennyini be batta Yesu. Matayo 28 somawo. Matayo 28 Matayo ngamba Matayo abalina ez'oluzungu Matthew 28 va kunya olusooka soma ojja kukkirira ojja genda okulaba nga Yesu ne bamala omutta nga abannaddiini bakabona basanyuse olw'okufa kwe ne balyoka beerimbika eno bayita eno n'eri naye ani yabaganye buli muntu kola mukaama byonna byoseetinga naye nze ndaba yali badde omugezi kwenenya kubanga bijja kumala byatuke bituuke waggulu ku nnyumba. Gugenda osoma Matayo 28 Yesu azuukira nga abasirikale abateereddwayo bannaddiini we bali awo. Ensisi yakuba bamalayika yaleetebwa malayika eyajjawo ejjinja. Ensisi yakuba bamalayika yakuba abakuumi abakuumi ne bagwa eri ng'abagule baba ng'abafudde buli eyasuukukawo awo yadduka 10 kuddayo wa mu bakabona bannaddiini. Okay. Amawulire bwe bagafunye bakoze batya bakkiriza kiki ekireeta bino bo bakabona balina endowooza nti abantu banaalokoka b'emirimu gyabwe egy'obwakabona basomedde ebyeddiini tebagenda kufunamu. Abantu bonna bagenda kuddukira eri wa Yesu mu kulokoka bo basigale nga ewaabwe ziyeekaalu nkalu ne baganda ono omusajja tumutte bamussa azuukidde. Bwazuukira abasajja abasirikale bateekawo bajja ne babagamba bajja sipiidi nagandi omusajja azuukidde tulabanze bwengudde tulabe tosirina ongudde mu kitabaawo omusajja azuukidde waliwo kirisi tukirabanga. Information bwe yatuuka ku bakabona abakulu ne bakuŋŋaana ne bayita abakadde ne bayita abawandiisi bonna ne batuula mu meeting ezo ze batuulamu nakati ze tutamanyi gye zisalawo. Ne bakuwayiriza nti kakati bakoze ate onowoozaako otya gy'oli kati bali bakuŋŋaana bokka nga kibasusseko Yesu azuukidde okumaliriza nga bakoze bate nga bagambye bayisa abasirikale nti mugambe nti basajja be timugamba nti yazuukidde nga bwe mwalabye mugende mubagambe nti nno nti ono mutwadde ffe twebasa abasirikale uli abasirikale babagamba okwebaka. Soma Matayo 28 byonna weebiri kyova nanzebaga obutasoma bayibuli obugenda kukuleetera ebizibu kuba bajja kukufeera mpaka lwe balikuzikiriza. Naye omumanyi bayibuli ng'ogisoma teriyinza kukufeera ne bwajja aganiza ndi pasita ng'akufeera mugaye nedda tikyawandiikwa bwe kityo mugaye byawandikwa bwe biti. Tojja kuwangula bafere nga tolina kigambo. Tojja kuwangula balimba nga tomanyi kati golooza buli abannabbi b'obulimba ate kati bannabbi b'obulimba bokka be bali ne bapasita b'obulimba gye bali ne bannaddiini ab'obulimba ate wa bannaddiini be basooka okufuuka abalimba. Soma Matayo 28 era bannabbi b'obulimba osookera ku bannaddiini kubanga Matayo 28 egambye nti ne bagamba abasirikale nti mugende mubagambe mugende mwogere nti twabadde twebase abantu bene bajja bamubbamu. Owesaza bw'anaakimanya banaaba bateekako omusango ffe tujja muwooyawooya abajjeko omusango ne bakwata enguzi ne baweerera feeza ne babawa enguzi bagende bagamba abantu bonna buli gwe balaba nti bamubbyemu ffe bwe twabadde twebase. Bayibuli ega ne kibuna bonna ne kati esomawo Bayibuli ega ne leero kati obw'obufere obulimba temulowooza nti bwannaku zino
nyempuli omugabe ekigambo nabbi w'obulimba nga omanyi ekitegeeza bw'osoma oba tosoma bayibuli. Abo abakwata enguzi nyempuli akati abantu gavumenti gyewo enguzi si gavumenti yagitandika. Enguzi yatandikibwawo ssebo bannaddiini. Soma bayibuli mpaayo ekitabo ekirala ekigamba gye yatandikira. Kati bataddewo mukadde watu Betikamu alwanyisa enguzi. Ekintu kyalwanyisanga si kyangu. Soma bayibuli kyekyatandikira bakabona be bakitandika ate kati bayogera gavumenti etiza enguzi. Mwe mwakitandika mwalimba obulimba ne mubuteekako enguzi. Kati saawa no bafuukidde ekizibu. Sensonga ey'emu mwenenye mulokoke ekyo kiggwe. Mujjewo bajjajja bammwe kye balimba. Enguzi n'obunnanfuusi byatandikirwawo mu bakabona bennyini. Nenze ngenda okulya kati banenya gavumenti. Who is the government? Where is the government? Government aswa kunjuzaani. Government yani oyo baba asulawa. Zimbabwe ndi buli muntu gwe fe government finna wamu. Nemufa wamu bakabona be bagitandika. Ensonga zonna butwa bakutereza tuddeyo twenenye feerude no baba akabona tutereze ebyasobe ensejja kutereera. Nyenze sisuubira ni member parliament alina kyagenda okutereeza ki? Ye yatole enguzi yasooka. Ye yatole enguzi yasooka. Je tusomana mu Bible. Enguzi eri waffe no bakabona. Nenga nti bakabona tusooke tutule twekolemu omulimu. Kati tunanenya government tusooke twenenye fekka. Awufuna amaanyi aganenya ne government. Obunanfuuso obwafubutuka mu nnyumba ya Katonda mu bantu abakabona olwaleero bwe butuusizza bino byonna. Kubanga abantu bakyawa amazima ne bayaniriza obulimba mu nsi zaabwe. Kati mwana bitandise kuva abantu kufa birindi. Kubanga abantu Bayibuli ege nakati. Somawo genda osome Bayibuli. Matayo 28 gisome. Bonoma ugisoma nterako comment kuno. Ndingirabi. Nterako. Woba ku WhatsApp bagenda kuteeka namba ya WhatsApp ogenda juli 0772387565. Ojajjira bagenda giwandikako. Obulimba bulidde buli kifo. Obunanfuusi bulidde buli kifo. Enguzi esse buli kintu. The problem banenya government. Who is the government? And you go baita government aswa kunjuzaani. Zimbabwe ngamba government fefe nafe government. Bali abakulembeze bukulembeze. Bw'obeera onkulembera ku kyalo nze kitegeeza ku kyalo basibeerako. Nze nkulonda bulonzi. Nze tubeera ekyalo tulimu abantu 100. Ne tugamba tulondemu omukulembeze waffe. Atukulembere ye chairman omulala muwandiisi. Olwo kiba kitegeeza nti bebe ekitale nnyo bebe ekyaloboka. Kiba kitegeeza nti olwo bebe ekyaloboka. No. Kati government betulonda abatukulembera. Tekitegeeza nti we are not a government. We are the government also. Government yeffe wamu ffenna wabula bali bakulembeze baffe mu government. Nefe tikitujjaamu nga babeera emitala kubali. Bw'obanga onenya government naawe osooka kwenenya. Kubanga era n'oledde leero naawe oli government. So kati essaawa etuuse. Buli muntu kwata Bayibuli yo soma. Buli kyozuula ekyokwenenya yangwa wenenye. Tolokoka nga lokoka. Buganda okulokoka ate yatwaganye eki. Kakataga nti lokoka n'ogaana. Nakati nkugamba buli anafuna message eno lokoka n'ogaana. Otyo olowooza ogenda kuwangaala ng'enjovu. Naye bw'olisinkana Yesu agenda kukubuuza ekigambo kyenkugamba olwaleero. Nze sifaayo ne bw'oba munene otya ne bw'oba muwanvu otya ne bw'oba oliko amasanso ng'oliko n'amayembe waggulu. Nze sirina kyenkutyako. Wabula nze nkugambye nti ago amayembe gajja kumala gagwe ove mu mubiri ojja musinkana. Ajja kukugamba nti ndagawe bano bwe bankomerera lwaki?
bankomerera kubanga ndese eddiini ku nsi. Goze ekigambo religion bw'okivunula kifuukamu salvation, kifuukamu bulokole. Kati bwe ngandi religion kize mu Luganda kifuukamu bulokole, kifuukamu bulokozi. Ekigambo religion kyo kirivunulwamu ddiini. Religion is man's plan, but salvation it is God's plan to save man. Aha. Mukama yebazibwe. Kasatolokoka. Oli mu denja. Oli mu katyabaga. Oli mu jemu. Ojemera enjiri ya Katonda. Ojemera omwana wa Katonda Yesu. Eyawaayo obulamu bwe ku nsi. N'aliwo omusaayi gwa buli muntu yenna alina omubiri abeera n'obulamu obutaggwaawo. Kakati abasoose wagaana okulokoka. Ogaana nyina eddiini yange. Nange nkulabula eyo ddiini tetwala muntu mu ggulu. Singa eddiini yali etwala omuntu mu ggulu, Yesu twalibaddewo nsonga lwaki ajja afe ku musaalaba. Yesu bw'amala okujja ku nsi aga nze ekkubo n'amazima n'obulamu agamba baani? Agamba abantu abalina eddiini zaabwe abeematira nazo. I am the way. Nze ekkubo nzekka. Yesu yayogera. Nze mazima, byenyogera ge mazima. Nze bulamu. Lwaki ayogera bino? Abafalisaayo n'abawandiisi ne bakabona ne batandika okumeketa amannyo. Ng'ennaku zino ne leero eddiini zikyameketa amannyo. Amanyi mwagala mwe tubuulye bye mwagala. Titwagala kubuulya bye mwagala. Tulina kubuulya Bayibuli byeyigiriza. Katonda byayagala. Ate abaalokoka ne mwefuula abayaaye abalokole. Era n'ebyawandikwa bino ebiri. Toteekwa kuba muyaaye mulokole. Toteekwa kuba muyaaye mulokole. Era obeera omuyaaye omulokole omanya nti obujeemu bwo bw'ofunye ng'omaze okulokoka bugenda kusazaamu your face. Oba oli bishopu, oba oli ani, ekyo tekikuyisaawo munnange. Olunaku lw'olisinkana Mukama waffe togenda kubaako jjinja na limu ago ge mwetuumako ng'amayinja. Eri wa Mukama tegajja kubaawo. Ojja kuba Mr. Gundi, Brother Gundi, Sister Gundi, mukyala Gundi. Kola byokola ng'omanyi eriiso lya Mukama likutunuulidde. System ey'omuggulu eri mu kulikodinga buli kigambo kyonna, buli kirowoozo kyonna, buli kikola kyonna ky'okola. Bwe kiba kibi, bw'ozuula nti kibi weenenye mangu, system egenda bisiimuulawo. Kasita ogaana okwenenya, bijja kubeera mu system ogenda bisanga. Oba walina embuto ze wajjamu yangwa weenenye. Kubanga eri zijja kubaayo. Anti kati gweoyagala abakazi n'obaagala n'otaagala bazaale ate n'ondyamu embuto gwe omuwa bw'emitwalo mbaaga babikola ebimenya n'amateeka ne babikola. Yadibone uti bakulabye. Teona poliisi akutte. Naye muggulu bakulabye. Muggulu bakulaba mwami Gundi. Yangwa weenenye mangu ezo embuto z'oggyemu baba bantu. Gamba Mukama nsonyiwa munnaye njiyo omusaayi gw'abantu obutalina musango. Brother Gundi, Sister Gundi mwangwe. Kasa weenenya kivaawo amangu ago. Naye muleke kuddaawo ne musirika obusiisi ng'abeerabidde nti omulimu omubiri gwe tulimu guli very temporary. Nze nzikiriza mu kuwangaala. Era naawe nkusabira okuwangaala nzikiriza ajja kuba. Naye ne bwe tunawangaala emyaka 9 ng'Adamu gye yawangaala 9 era 9 ojja kugenda. Nange nja kugenda. But tuteeketeeke ekkubo. Twekwate Katonda nga bw'akyali akyali kumpi naffe. Bayibuli yino tukyasobola ogisoma. Tukyuse byonna. Ekibereberye atanalokoka lokoka. Ate gwe bw'otalokoka. Ate yalokoka ng'ofuusemu omulokole omufere. Omulokole omuyaaye. Yanguwa mangu weenenye. Kuba ate gwe naawe mbookozo nnyingi. Gwe omuliro gwe nawe gwaka mu ngeri ndala. Yanguwa mangu nnyo okwenenya. Tetugenda kulokoka lwa bikolwa byaffe nti birungi. Tugenda kulokoka lwa kisa. Naye anti ekisa kikuwa kwenenya. Omuntu ategeera ndi Gundi alabye ekisa kya Katonda nga weenenyezza ebikolwa ebifu. Si oba okikoze on your ability, but oba okikoze olw'ekisa kya Katonda ekireeteddwa gy'oli.
atalabi kisa yaliwa yo yatuko okusogwa enkomerero nenga teyenenyeza bikolwa bibi oyo manya atasobola kumanya ojja kufanca oba luli n'olwekyo tambulya mu bulamu obw'okwenenya ebikolwa ebifu kyukira Yesu komawo omugambe Yesu onsaasire omwana wa Katonda Yesu onsaasire Mukama agenda kusaasirya awo Yesu ondokole yakutula obulokozi tewali kibi kyonna kigenda kubeerako era genda egenda kuswala tegenda kulabako n'eggulu linaasanyuka ku luluwo n'ebyo ebyeddiini muleke kwematiza na ddiini simanye ddiini bw'oba oyinayo omuntu yenna gamba nti wa ddiini muganda wange ng'asobola okudisikasinga naye osobola omuweereza ka audio kano muweereze yetegereze Bayibuli yetegereze Bayibuli agisome bulungi Matayo 28 nze nkubuulidde Yesu taleetangako ddiini kuba singa ate yagireeta ate kati bannaddiini baali mutidde ki bannaddiini baalitandikidde ekyenguzi ng'etandikira mu yeekaalu ng'etandikwa bakabona era bakitandika lwa salvation ne kakati salvation eri mu kubbinkana n'eddiini kyama bakikola kyama n'ebyawandiikwa byayogedde dda kyemwayogerera mu kutu kigenda kuteekebwa waggulu ddiiro zonna muzipange muzimaleyo ffe tetulina bwe tugaana kumalayo bwe malayo ffe gwe twakkiriza tumumanyi bamuyita Yesu ayina amaanyi agatayinaayina tewali kintu kyonna kisobola mulema waba yasazeewo kukijjawo bw'olaba kikyaliwo ng'omanya akyagadde ekigira kibeerawo naye nga ajja kumala yefunira ekitiibwa ku kyo ffe oyo gwe twakkiriza kyovula bwe tutunulya eka tetuwakana na muntu yenna tetujeemera kintu kyonna tekisoboka bwe tulaba omuntu yeefudde nga tugamba essaala Mukama wuyo muntu wo titwongerako nga muna wuyo ffe nga tusirika nga tuwumulya mu kisa kye kuba okulokoka kuwumula n'olwekyo njagala kumaliriza nga njatuza abagamba nti nze sazeewo okulokoka nziruka obusungu obugenda okujja kuba obusungu bugenda kujja nzirukegeyeena kubanga gyeri oti Katonda waliwo bagenda okuvuma bw'olokoka nga bakutandikako ab'eddiini abafamire abatala gwe mwana gwe kubanga eno famire bona bataatabo ffe tuba baddiini bweti ne bweti tetwagala gwe lokola bulamu bw'obukwase Yesu baleke bakuvume ekivumo tekiruma bagambe ensazeewo naffe bwe twasalawo ne batuvuma abamu baakoowa kati bakyasobola kutuvuma ate kati naawe balina okuvuma kuba kyawandiikibwa nakyo kubanga Mukama amanyi nti eddiini weeri ne bannaddiini we bali n'ensi esinga kuwaana ddiini kale yatula ebigambo bino gamba Ayi Yesu olunaku olwaleero mpulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange njatula n'akamwa kange ndokose Ayi Yesu wandika erinnya lyange mu kitabo eky'obulamu nsaasira naaza n'omusaayi gwo weebale Yesu kubanga omaze okundokola kuva leero olokose era kati oli mulokole yagala kusabirayo omuntu omulala nga mulwadde alina ebizibu ebyenjawulo Yesu yajja tube n'obulamu mu bujjuvu ffe kyemuba mulaba yayogedde wali mukyawandiikibwa temutyanga oyatta omubiri nenatta omubiri naye talina buyinza bwe tuba mu Kristo Yesu kubanga omubiri alina obuyinza obugusettinga free then n'omwoyo ne gubeera protected mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda omulamu ndagira omusajja oyo omukazi oyo alina ekirwadde kitataganya obulamu bwe oba kya siriimu oba kya kansa oba kya covid kika kyendwadde yonna ndagira mu linnya lya Yesu tuwonyezebwa twala okuwonyezebwako mu linnya lya Yesu twala okuwonyezebwako musajja gwe twala okuwonyezebwako mukazi gwe twala okuwonyezebwako muwala gwe twala okuwonyezebwako mulenzi gwe mu linnya lya Yesu osumuluddwa era owonyezeddwa olwo oli mulamu Mukama akusumuludde mu linnya lya Yesu abooluganda njagala kumaliriza ngambagamba teri kyakwekebwa kitagenda kubikkulibwa oba olinayo ekintu kyonna kyokweka nkusaba okyenenye okisuula eri kuba tolina byokwese Mukama eriiso lye likutunuulidde ekudingiza omu Mukama abakuume abampera omukisa